Agamba yali afiride mu kiyumba ky'omuwalabu 1256 nsonga ki yino bitiisa. Awaddo kimanyi nti omugagga Lwasa naye atandise okubeeranga akambuwala ku nsonga za zezaaki mbikuleetedde okwessaako akatharini kusasira ne Big Eye ebyabwe byongedde okubeeranga birandawulira. Biba yogede. Ankale nkwanirizako kuviki exclusive wa muune Wanda Boy UG. Thank you so much wa mikwano for subscribing. Mkusawa video jimpeleka like so uloku wera ngatetu tandikirao. Mbagaliza Sunday nunji wuna ulabide video nunjikoze unakuruwa Sunday. Ila mbagaliza ne weekend nunji unakuruwa nchawe munaba mjutandise bulunji. Tuli proudly sponsored by Hajat Kalodo. Angona soma duo balo mba dua. Genda kulombele dua. One vizibwe bienja ulo. Ebi kuliko go yagala counseling au yagala simanya kutereza business okola kubya passports and visa na bizwe byenja olubo yagala kuogira ko na muntu se kino mukubire ku number esi mujola mu box akaliko Hajat Kalodo musomi wedwa eri mu kitabo kya Quran esembya 067 munange muna 256 avude bwacho naberanga nyumyo olugero lwe obembozi ye yali ku cheye Saudi Arabia omuwalabu we yavirayo naberanga ate oboli awa mutabukira bubinyo ku nsonga zokuba mbu alabika mwagalira bawe size zozoka omukazi ze yasinzirako era kino kyamuwalirizo omukazi oyo muko musajja mushiumba mweyali okubanga amuwaliriza okwogerako naye muntu ku muntu se kinomu era bwatyo namugamba ebigambo byogenda okubeeranga owulira mu katambi kano nga akakuteredde ko mubumbi mpika nsoke mbi kumenyere mukozi biri mu luzungu ali yamugamba nti ekitu oyagala bawange obato mwagala yebo obo yagala ba wange mwali mukozeeko mu Luganda byetuite byekisiru simanyo baddala kitufu biba byakisiru so amuna ngataina ngeri gya matiza mukazi bibi no birabe Songa aten songa z'omugagga Lwasa zongedde okubeeranga zigendera ddala maaso okulumiriza omukyalo no Angel Lwasa nti ddala kitufu miliyoni za 24 bwedru aze yasobola okubanga akuliita nazo naye okusinziira ku mugagga Lwasa abamubuuziza oba ddala kitufu ali willing okuddamu okuwasa n'akola embaga ey'amangu wabula kino kuluno akisambaze era agambye ensobi tagenda kuddamu gikola omuntu kyenna gwagenda okuddamu okufuna okuddira Angel Mbigere agenda kugenda bugenzi mbazadde bo mu bantu be
n'abantu nga 15 okusobola okutuukiriza akalombolombo nti oboli awo atuuseko mu maka netagenda kuddamu kwononera kikumi kye ku mukazi mbu bakola mbaga azabbeeyi n'okubeera nga aweesa abakazi ebitiibwa abagenda okufumbayo emyezi 8 oba omwaka ogumu abasobole okubeera nga abakuliita. Ensonga y'akasente agikkaatiriza bulungi n'agamba nti yadde kituufu Angel Lwasa ayagenda n'akasente ke lwansonga nti yali yamuwa bizinensi ye mu Masaka ng'era gyaddukanya era bizinensi eno gye yali yamuwa ye Lwasa ng'omuntu yali yagijjamu omukono nga just yagimulekera n'amukuutira bukuutizi kigambo kimu nti kasitata sula bizinensi eyo ebisigadde byonna aliwaddembe okubirunning oba okubikola. Eyo nayo emboozi ya Lwasa yino gyewulirireko omala owulire n'eyakusaasira. Nagye na mu spirit ya kuzikira ku muntu ye spirit nemu dinawa benzize nayo nechisusi nabayimbira oluyimba nembayimbira oluyimba oluyimba olwo naluyimba olwokubanga njagala emirembe njagala to reconcile okitegeera okubanga tugenda maaso njagala one love okitegeera naye kati nemu kuziika abantu ali nti byabadde byassanyu nti nazze kuba kivu nazze kujaganya nidda is too much. Chisuse we chandi kumi. Zerangi mwa muntu mpuli la nechai. Mumu akala ngende mbele Sudani, oba mbele Tanzania, oba Kenya, ngandi muna Uganda, ngazawa Uganda. Mumu akala ngende chawa nangi, ngazi wa muntu. Makitigira. Ndizi za kwenye kuteka we mbele nungi, ngoo muntu, uroku banti njaka watu gende maso. Okitegeera nene mukuziika Mathias Walukagga muganda wange mukuyimba okiwulira mukwano gwange okiwulira mukulu wange mu music ono temulowooza nti sikolagana naye era sikolagana nako naye okitegeera nene mu mbeera y'okunyula mu mbeera ey'ennaku Songa teye omuchala Farida nakaziwe muchala Bruno kuba mukwano gwa Bruno ke echa muchala Bruno ke tekiri yalti confirmed but in time from now atusubira okufunayo obubaka obukakasa omukwano gwawe munange amawulire getwakedde okubera nga tufuna enkyayo naku olwalero kubimu kubiri kuyitingana ku social media abiraga nti omukyala ono ali mu tabu lwa nsonga laptop ayamuviiriddeko akabasa mbu gano nti okugaba buulira kyabika temundaba nti ndi mugumu nina olungu baguba naye luno gano ndi mutiitiizi banankamba we vidi bino ebigambibwa mbu yandibeera mu omukono gwa viki oli mugumu naye sikakuwa bantu mawulire mweraba ngenda kuleeta vidi enamba eyo oyo abyogera because now we have a mugga man in jail camera. Watch camera zivao. No gala kunzita. Olo mugga man to big eye about this. Olo mugga man to never ditch. Honestly, mugga man to never ditch. Kishem geza kukola.